Nabuzaana y'ani? Nabuzaana osobola mumanyira mu biti eby'enjawulo okugeza mu ndoto z'ofuna. Endoto ze zikwawulira omusambwa nti guno omusambwa gwe ndoseeko gwe guno. Osobola okuloota omusajja ng'ali mu byambalo bimyufu oba enkofiira myufu oba engatto myufu n'omanya nti oyo omusajja mukulu Kiwanuka. Oba osobola okuloota omukazi ng'ayambadde ekiteeteeyi kimyufu oba gomesi myufu n'omanya nti mu kirooto nabadde ne maama Nabawanuka oba mu kirooto omwo kyabadde kya jjajjaffe Kiwanuka. N'oloota omusajja ng'ali mu kombati oba mu byambalo by'ekinnamagye eby'ekibomboola oba omusajja ng'akutte emmundu n'omanya nti eryo nabadde na jjembe. Okitegedde? Oba n'oloota helikopita oba evuvuumira n'omanya nti eryo lyabadde jjembe. Osobola okuloota entalo oba ng'oli Masasi oba budde bwa kafyu oba ng'olaba amagye oba abasirikale nga bakugoba n'omanya nti ekyo nabadde ne bajjajjange mu bwamayembe era amayembe ge gantulugunya oba ge gansindikiriza oba ge ganziguddeko olutalo. Osobola okuloota omusajja nga asibye amadureedi, ayambadde jjiini oba empale zidamage oba serebu yenna ng'akujjidde mu kirooto oba n'oloota omulalu n'omanya nti oyo jjajjaffe bamweyana. Osobola okuloota omusajja nga ali mu biddugavu oba omukazi ng'ayambadde gomesi nzirugavu oba ng'ali mu biteteeyi biddugavu oba omusajja nga muddugavu ng'alinganga abacyoli oba abalugwala nga bw'obalaba oba abasudani oyo omanya nti Kabaka bulamu gwe ndoose. Kyokka ate emisambwa gisobola okugatta obubiri mu kimu okugeza osobola okuloota omusajja ng'ali asibye amadureedi naye ng'ali mu suuti enzirugavu oba nga muddugavu nnyo n'omanya nti Kabaka mmanja naye alimu ekitundu kya jjajjaffe bamweyana bamweyana y'anvuga mu nsonga za Kabaka. Okitegedde? Osobola okuloota omukyala nga ali mu saliya nzirugavu omanya nti maama Nabine na mmanja naye alimu ekitundu kya maama Nandawula oba ekya Kabaka Ndawula kubanga saliya enzirugavu saliya y'abasiraamu bulaaka Kabaka bulamu. Okitegedde? N'omanya nti kitundu kino kigasse amaanyi ga mirundi ebiri oba n'oloota omusajja ng'ayambadde ebya guliini oba n'oloota omusajja ng'ali mu byambalo bya kisiraamu kanzu ntalabuusi oba n'oloota omuzikiti n'omanya nti ono Kabaka Ndawula oba n'oloota omukyala ng'ali mu gomesi ya pinki oba ekiteeteeyi kya pinki oba guliini n'omanya nti ono Kabaka Ndawula bwaba mukyala n'omanya nti ono abadde maama Nandawula. Okitegedde? Osobola okuloota embeera z'omukyala ng'ayambadde gomesi ya bbulu oba ekiteeteeyi kya bbulu oba n'olaba nga oli ku ssomero naye ng'oyambadde yunifoomu ya bbulu omanya nti kye kitundu kya maama Nabuzaana. Kakati twagala tunyonnyole ku maama Nabuzaana y'ani. Maama Nabuzaana mukyala atera okwambala gomesi eza bbulu. Maama Nabuzaana mukyala atera okulaga nga oli ku ssomero gye wasomeranga naye nga yunifoomu ya bbulu. Maama Nabuzaana y'alaga emmotoka tugambe waliwo emmotoka buno buttipa obwa bbulu buli lw'okaloota maama Nabuzaana y'aba akakuloosa kubanga ly'essengejjero erisookerwako mu kutambuza ensonga za lubaale. Obukozi kitundu eky'obukozi bw'oloota emmotoka ttipa nga ya bbulu kiba kitundu kya bukozi akikubanjibwa kiringa bw'onooloota emmotoka nga pickup oba loole enneetisi z'emigugu oba ezisomba omusenyu bw'oloota emmotoka ezo enneetisi baba bakugamba nti obanjibwa ekitundu ky'okukola. Kale nno wano wendabulira abantu abatambula ng'olowooza nti lubaale bajja kukwasa ebibbo bya lubaale ensawo za lubaale olowooze nti ogenda kutereera nyinza okuba olina akalimoko tekatambula bulungi oli musuubuzi biki naye nga weeyolekerwa emmotoka ezo enkozi oba ttipa eya bbulu nkusaasiddeko era ne nkutumirako nti ojja kutambula otambule wano na wali naye tojja kufunawo njawulo.
ojja kanda kugamba nti tambudde mbasawo ne abasawo banzi bababbi biki. Omuntu sinzira nga mbirooto byolota wekkakkanye, omanye kyolina okukola, bw'oba tokikolera ogambe nti sijja kikola, okitegedde. Naye ebirooto bye tuloota singa bamu bimanya, singa mutula ne mwekkakkanya wansi n'ogamba nti kye nnina okutambuza kye kino, n'okyetegekera ne weetegekera, okitegedde. Lwoloota emmotoka nga nkozi oba ttipa ng'eyo nga nkozi, oba ng'oloota nnyo tureyini eggaali z'omukka, oba ng'oloota lukululana tuleera, okitegedde. Kitundu kya bukozi, ne bw'oliyenjera ku basawo kakadde nga ku mutwe gwo kuliko tureyini oba kuliko tuleera oba kuliko ttipa, oloota emmotoka ezo oba pikaapu sahara, okitegedde. Mmotoka nkozi oba tonnaba kufuna buweerero bubeera na lubaale, okitegedde. Oba tonnaba kufuna buweerero bubeera na lubaale oba busamira lubaale butereevu ng'oloota ebitundutundu ebyo. Maama Nabuzaana, okumanya nti ndiko maama Nabuzaana, maama Nabuzaana atera nnyo okuloosa abantu, banga ogenze ku ttale osennye enku, tugamba oli mukazi osennye enku, oloota okusennya enku noza kuba kukyalira nsiko. Abakyala bangi nnyo beeyolekerwa ebirooto ebyo, agenze ku ttale asennye enku, ali mu kusennya nku, ng'omanya nti maama Nabuzaana akubanja. Ne bw'olitambula ne bakwasa ebibbo ebyenkana ki, ne bw'olitambula ne bakugamba ate buno obulongo bukubanja, ate wano tuwange ejjembe tukole ki, naye ng'oloota osennye enku, oloota ttipa eza bbulu, weeyolekerwa abakyala bazaala balina embuto, awo nna kuba kusiwa nsaano ku mazzi, ojja kutambula okeese enjuba otukene ku nnyanja y'omunnyo, naye ojja kkanda ng'agamba nti byalwale bireka tibiriiyo, birabika tebikola, okitegedde. Ojja kkananga kwennyamira na kukolima lubaale ayongera kuluma, naye nga tofudde ku birooto by'ofuna ku mutwe. Birooto byenfuna ku mutwe birina makulu ki? Ekyo ekintu ensi wenna ekimanya, netandika okuwa ekitiibwa ebirooto bye mufuna ku mutwe ne mbiwa ekitiibwa, okitegedde. Oba ne mubitegeera ne mubifunamu okumanya n'okutegeera, mujja genda okulaba nga lubaale mwangu, kubanga lubaale ajja kuwa ekirooto nga kitegeeza kugabula mayanja, okitegedde. Osinziire ewuwo, oba waloose mayanja ng'ali mu ngo, waloose ng'ekuluma, okitegedde. Engo bwebanga ogiroose ekuluma, kiba kitegeeza nti engo enjala egiruma, ebuliddwa kyeri eyagala kulya ggwe, kiba kitegeeza nti ojja kugenda Kasaka otwalewo akanyama k'ensikya okateeke kati waggulu, kubanga engo eriira waggulu. Teke kanyama kati waggulu wansi, otekewo ekibya ky'amata, otekewo n'amagi ana. Amagi gategeeza nti mayanja watambulira, magobwe tabulawo. Amata kitegeeza nti ogenze kugabula baana ba mayanja ne baana banne abalala oluusi abayonka, bwe bityo ge mata, okuyonsa abaana, okunywesa abaana, okuliisa abaana. Amagi ebyewalula, okitegedde. Ye mulongo magobwe, mayanja wabeera tabulawo, okitegedde. Amata abaana, abakulu n'abato. Akanyama waggulu Kasaka ye mayanja atambulira mu ngo. Bw'oba ng'oloota emigga era mayanja, kubanga tulina mayanja ow'emigga, mayanja ow'emigga, maama we omutuufu ayitibwa omukadde Nazibanja Musambwa, Nazibanja Musese, okitegedde. Musese mukyala yakeera enkya n'afuna olubuto ng'alina omwami, lubuto n'atambula okugenda gy'alina oduzaalira, yakeera lubuto lwanyiikira n'azaalira ku kkubo, yazaala mazzi. Mukyala oyo ng'ayitibwa Nazibanja yazaala omulongo Mayanja, okitegedde. Kyokka engo Mayanja atambulira mu ngo, oyo maama nakazadde we ye maama Nambi olubereberye, era engo ya lubereberye. Ekitundutundu ky'amazzi eky'emigga kitundutundu kyakubiri, kubanga kyo kyazaalwa mukazi ku kitundu ekyokubiri, ate eky'engo kya lubereberye ddala olwa Nambi n'ekintu mu kaseera akawalumbi, okitegedde. Kakati bintu ebisinga mugenda nakubyegendereza. Maama Nabuzaana aloosa abakyala nga azzeeyo asennye enku ku ttale. Maama Nabuzaana ayambala olugoye lwa bbulu, gomesi za bbulu, biteteeyi bya bbulu, yunifoomu ya bbulu, emmotoka y'enkozi eba ttipa, kitegedde. Kati omukyala ono
Omukyalo ono ndowooza mukyalo ono ye Nankumbi. Kale nno olina n'okulowooza ku linnya lye baakutuuma Nankumbi. Enkumbi erima, enkumbi eba nkozi, okitegedde? Eba nkozi Nankumbi. Baana abamu babatuuma amannya naye ng'erinnya mu maaso lijja kufuuka erinnya, lijja kubaamu omulamwa ogw'enjawulo, omukusike. Bakutuumye enkumbi oba Nankumbi, bo olina okukirowoozaako. Kiri nga bw'onogamba nti baatuumye Serubiri oba Nalubiri oba waliyo abantu be bayita Mbuga, noga nti nze Mbuga. Kati nga bw'owulira omwami gwe bayita Mbuga Eramula, okitegedde? Noga nti nze Mbuga. Tolina wowonera kusamira, tosobola kuwona kusamira, okitegedde? N'obaawo omuntu gwe bayita Lutankome, olwo luba lutalo, okitegedde? Nti mu bukulu bwo ozaaliddwa naye olina olutalo lw'okulwana, okitegedde? Ebintu eby'enjawulo, amannya mangi nnyo agatuumwa abantu. Akati nnyabo gwe nga ogambye nti olina ekirooto nga oli mu nnyumba olaba ogikolamu nga yaaya, buli olwota ng'olinga awusigaalo, hawusigaalo mu nnyumba, oba ng'olaba okukola nga hawusigaalo mu nnyumba, nabuzaana yakulira ekitundutundu ekyo. Era nabuzaana mukuluma ennyo ensi, yasingidde ddala okuuza abaana b'obuwala emirembe, ne bagenda mu biyumba mu Omani, mu Jordani, mu Saudi Arabia okukola mu biyumba, mulimu ogwo gubanga gwa buddu, okitegedde? Abantu okusuula ennono kibaviiriddeko okusoma ne bafuna ziddiguli, omwana n'abeera ng'ali mu standard ekola ku ssundiro ly'amafuta naye nga ne bwagusabawo omulimu tebagumuwa. Kiviiriddemu abaana bangi okugenda ku kkubo okwetunda olw'okubuulirirwa emirimu mu ggwanga. Obutamanya butwala amazzi ekiro. Abazadde olw'okutukisa bino bo bafubye okulaba nga batutoolera ssente batuweerere naye ng'ate balina bye baabuuka. Abazadde bafubye nnyo, batunze ebibanja baweerere abaana, bafubye nnyo beerekereza, tebanywedde sukaali, tebalidde kanyama, tebafunye ssanyu. Bafuba okulaba ng'aweerera omwana bamutikkire Makerere amubeererewo mu bukadde. Kyokka obubuyabuya bw'abazadde n'okukula omuwawa, bamanyi nti okuteeka omwana omuteekamu ssente kijja kuyamba omwana. Osanga abazadde abalala nga akimanyi nti Lubaale amuluma, kyokka Lubaale bw'amusaba ekijjulo ssente azitwala ku fiizi, okitegedde? Kyokka okuweerera omwana kirungi, kubanga Uganda si abaana batasomye. Enkya abaana abasomye bajja okuba n'emirimu, abatasomye emirimu gijja kubagula. Naye ati tugamba bwe tuti, oyinza okubeera n'ebintu ebikugoba tebikutadde ewaka nga ne bw'onoosoma, okitegedde? Kati ebintu ebyo tulina bibalansinga. Bwe tuba twagala abaana bakole ebyabazungu, ebyabazungu gy'emirimu, kugenda kukola kompyuta, biki, kutula mawoofiisi, kugenda e Bulaaya kwogera Oluzungu, okubeera connected n'abantu abamawanga ag'enjawulo ng'omanyi ku Luzungu kikulu, kubanga ne bw'obeera mu Lubaale kirungi n'omanya ku Luzungu, ne bw'oba tosomye nnyo genda wala n'omanya Oluzungu. Kale okusoma kukulu, okitegedde? Naye tukoze tutyo bibalansi nga byombi. Lubaale waba yakusaba endiga, okoze otya okugula endiga ate n'obeera ng'oweerera omwana? So Lubaale waba kubanja nga omwana baamugobye fiizi, kubanga okyayinza omuweerera ne bigaana, sooka ogule endiga ya jjajjaawo, kuba jjajjaawo yakuwa obusobozi, yakukwatirako mu kuweerera omwana, ate yakuyamba abaana bo baveemu enkya omugaso. Kati balansi, abaana baliwo ab'omulembe guno tukoze tutya okumanya ennono mu magezi okusinga ku bazadde baffe abaatusooka? Tukoze tutya? Tusaze magezi ki okulaba nti tubalansinga ekintu kino? Kubanga tukirabye abazadde bwe bataakola nnono, batuweeredde, tufunye ziddiguli, tutudde siniya mukaaga, tugeze Makerere, tuwunzise era tuli ku buddu. Kyokka ate obuddu ogambako nti kale ogenze e Bulaaya bakusasudde ssente zo, nti okomyewo Uganda olina kye weekoleddemu. Kyokka abaana bangi bali Bulaaya bagenda kukola, kyokka omwana bw'agenda e Bulaaya bakadde be n'emikwano gye egy'okukyalo akola erinnya, buli abeera amwogerako ku kyalo agamba yagenda Bulaaya. Ekigambo Bulaaya kirina engeri gye kireeta ekitiibwa. Yagenda Bulaaya yalinnya ebbaati, muwala wa gundi, muwala wa gundi n'ali Bulaaya, okitegedde? Muwala wa gundi ali ku mawanga, muwala wa gundi ali mu nsi z'abeeru,
Sikide erinnya jyo tekigaana ddikola, olikola naye gy'oli gy'okola kituufu ofunyeyo emirembe, kituufu ekyakutwala kukola n'okufunako w'otudde n'okufuna obusobozi, kituufu obufunye. Omuntu ng'olina ekikugoba ne bw'okyusa eggwanga, omuntu atalina kimugoba mu ggwanga lye mwali, ssente aziraba. Abantu bangi bagaggawadde naye nga talinnyangana ku nnyonyi. Abantu bangi bakoze ssente ne baziraba mu nsi yaabwe, talinnyanga ku nnyonyi okuva lye yakula ali mu nsi ye. Kyokka ate abaana abagenda e Bulaaya bagamba nti Uganda teriimu ssente, ate kikwewuunyisa nti mulimu abagirimu ng'ate bo baziraba. Tolaba butamanya, butalowooza, butatuula wansi kwefumiitiriza kumanya nti kiki ekimanjibwa. Taata yampeerera, nina diguli, lwaki bwe nsaba emirimu sigiraba? Lwaki mu Uganda ezange ssente ze zibulamu ate lwaki bo abalala bazirabamu? Lwaki ngenda ne neetunda? Lwaki bo abalala balina abaagalwa baabwe? Lwaki nze? Lwaki nze? Okitegedde? Lwaki mukwano gwange alina bba, alina omwami? Lwaki nze simulina? Lwaki mikwano gyange balina amaka? Lwaki nze gagaanye? Lwaki nze buli musajja gwenfuna anneefuulira? Kintu kitono nnyo kutuula wansi kwefumiitiriza kugamba naye ndabika ndiko ekirala, ndiko ekitali kituufu. Bwe mulikkiriza nti ensi y'emyoyo w'eri, abantu bangi bajja kufuna emirembe. Ate bwe mulikkiriza nti si buli lubaala luma omuntu kyafaanana n'owa munne era mujja kufuna emirembe. Bwe mulikkiriza nti ebyama bya bajjajjammwe mubyerootera biri ku mitwe era mujja kufuna emirembe. Ate bwe mulikkiriza nti omuntu alina okulwana ennyo okulaba ng'afuna okumanya n'okutegeeramu ebyo by'aloose era mujja kufuna emirembe. Omuntu osobola okusinziira mu maka go n'obaako ebintu by'okola n'okkakkanya ku busungu. Okugeza, bakugamba ekijulo kya ddungu, oyina ettale erikulinaanye, oyina olusozi olikulinaanye era bw'obeera ewuwo olulengera, nga tonnaba genda ku musawo, genda ogule kiro y'ennyama, genda ku lusozi, obanga bakumawo ebyoto, obanga tekuli byoto, funa ewantu w'okuma omuliro. Ddira ennyama kiro nga bw'ogireese, gukume gukwate gibambeko, ekole evvumbe, ne bw'otalyako, ne bw'otateeka ku misito, bigibambe ku kyoto, ekole evvumbe akawuwo kali, otwaleyo akali kukomwenge, otwale n'amata g'emwanyana oganjuluze, ogambe jjajja ddungu, nkugabudde ennyama eno, muyige okukola saddaaka. Abamu nno bwe twogera ku saddaaka balowooza z'abantu, nedda. Lubaale tagenda mu misaayi gy'abantu, lubaale tagenda mu misaayi gya bisolo, okitegedde? Wabula bwe twogera ku saddaaka kiringa bw'onoogula ennyama n'ogenda ku lusozi yonna n'ogikwata kiro nga bw'ogireese n'otagiyisa ku misito n'okuma omuliro ne gukwata n'ogibambako n'oteeka omwenge mukaliku n'oyanjuluza amatu g'emwanyana n'ogamba jjajja ddungu n'amayembe gonna goyita nago jjajja kayizzi mukama wange ekijulo kino kikyo kugabudde mukama wange naye obwavu nga bundi bubi. Muyiga okwogera n'emisambwa, temutya, mulikira okutya emisambwa, mwogere n'emisambwa, beera ng'oyogera n'omusambwa ng'ayogera ne muntu munno. Fukamira, funa okukkiriza, tunula amaaso go ofuke nti olina ky'olaba. Gamba jjajja ddungu, mukama wange, ennyama eno gye njokezza yiyo kukoowoola mukama wange n'abalongo bonna, ab'ettale, ab'ensozi, ab'ennyanja, ab'enzizi, ab'ensaalu. Jjajja ddungu mukama wange, ebyange biwakwatira ku ttale. Jjajja ndoota nnyo nga ngabula ennyama, jjajja ndoota ennyama katimba, jjajja ndoota ennyama ku misito, jjajja ndoota abayizzi nga bayigga. Kyenvudde nzija n'ennyama eno mukama wange nkugabule, olye ku nnyama eno onange onjiggire, ontegere nga nkwasa, ntambula mmere nga nkwasa. Abantu abamu benjeera olw'obutamanya. Olinaga nyenjedde wano, nyenjedde wali, nyenjedde wali, naye olw'obutamanya bintu bibayita ku mitwe n'obutabiwa kitiibwa n'okubibuusa amaaso, n'alowooza nti bajja mmukuba mweso bamuwulire ekyo jjajja we ky'ayagala. Fayini, omweso gulaba era abasawo abakebeza emyeso balaba, naye waliwo ebyama eby'omunda, okitegedde? Ate waliwo n'okuwanvuya, otambudde ne bakuwanvuya, kyokka ng'ate olwoto oyo kya nnyama, olwoto abayizzi, olwoto embwa ya ddungu ng'ekuluma oba ng'eyagala kukuluma, buli olwoto ekintu nga kyagala kukuluma noonyereza kiryaki. Bolote mbwange ekugoba, bolote mbwange eyagala kubuukira, bolote mbwange ekuluma oba ng'eyagala kuluma, sooka onoonyereze ekisolo kino kyendose nga kyagala kunuma kiryaki. Bw'omanya kikirya, genda okigule, kiteeketeeke, kyanjule, kigabule. Bolota omusota nga gukuwoze,
oba n'oluto omusota gwagala kuluma, sooka onoonyereza omusota gulyaki, genda ofune amajaana, funa amata, funa ewantu oba mu nsonda y'ennyumba, oba genda ku ttale, ukitegedde genda ku ttale oba ku lusozi bigabule. Kakati okukizuula nti ensonga zange z'amaanyi kwe kugabula ebintu ebyo n'osigala ng'olaba ebirala by'otategeera, awe weebuuliza. Ukitegedde we weebuuliza awo, naye waliwo ebintu ebisookerwako. Obwavu bunnuma, mirimu tegitambula, naye oloota ebintu eby'enjawulo, oloota ebiwuka, oloota munyeere, oloota ebikennembi, oloota obunyenye enkuli. Funa akabbo, gula obugaati bw'omwana akaaba nga buna, bukuyenge, obutekemu sukaali, teekamuko ku ntungo, obulo, okitegedde kasooli, genda nga osiga, ogambe nti abaana balongo mwenna babakabaka babasekabaka balongo b'ekika kyange n'ab'ebukojja, ab'ensozi n'ennyanja mwenna mbagabudde, abalongo ba kitaka kya nnawansi, abalongo ba taata kabaka bulamu mwenna mbagabudde. Kale nno bwe munaagenda nga mufuna okumanya n'okutegeera buli muntu okutuuka okutambula oga nti ntambudde ngenze mu lusozi, mu lubiri oba ku musawo, waliwo ebintu first aid. Okitegedde first aid osobola ogikolera ewakaawo, bala akuluma akugoba, oloota amagye gakkuba, biki okitegedde? Sooka onoonyereze so tagwenda otagumbojja gulyaki, okumbojja enjala eguluma kikye gwagala, lwaki gwagala kulya amunze, genda ogabula amagi, amata, emwanyi. Kitegedde ndoota embwa zinnuma, embwa zingoba. Kitegedde noonyereza, ndoota amagye gangoba, gankuba amagye, ndoota amasasi, ndoota entalo. Genda mu mbuga yonna ey'amayembe, mu lubiri, mu bukiro, oba gy'otambulira, genda n'ekita ky'omwenge, buuza embuga y'amayembe eri ludda wa, teekawo omwenge nga tomaze na kulagulwa. Oba ng'olina ewasenkulu gy'otambulira, oba nankulu, ku musawo yenna, oba mu lubiri, oba mu lusozi, okitegedde? Oloota abasirikale bakuyigganya, entalo z'entalo, sirikale bakambwe, kitegedde? Funa ekita ky'omwenge, kola enjogeza, omwenge eyitibwa njogeza, genda ogabula omwenge ogwo mu mbuga y'amayembe, saba ogambe nti naloose ngabula amayembe, kubanga ekirooto okimanyi, tajja kugaana. Era ajja kugenda embuga y'amayembe yiyo, kendo gabulewo ekijjulo. Kale nno twayogedde ku maama Nnabuzaana, mutandika maama Nnabuzaana yakulaga tipa eya bbulu, akulaga obukozi bwe. Maama Nnabuzaana yakulaga gomesi eya bbulu, yakulaga ebiteteeyi bya bbulu, yakulaga yunifoomu ya bbulu ng'okyali muto. Oyo na maama Nnabuzaana. Maama Nnabuzaana yakulaga ng'okola obwavu sigaalo. Maama Nnabuzaana yakulosa ng'oli mukola bwayaaya. Maama Nnabuzaana takaya na maama Nnabuzaana mukazi mugonvu, naye ng'ate gwe musambu gukyasinze oba egimu ku misambu egy'obulabe egitavaayo nnyo okweraga nti gya bulabe naye ng'ate gya bulabe. Maama Nnabuzaana bw'aba akubanja ebintu ebirala byonna bisobola okukulema okukola, kubanga ye ssenga asengeka ensonga asookerwako. Okitegedde? Kati omukyala ono agambye nti yaloose ali mu nnyumba emu nga maka, naye nga alaba akola bwayaaya. Kati amaka go nga galimu omukyala nannyinimu bboosi, naye nga alaba yazaaliddemu abaana abalongo, kyokka nga bboosi nannyinimu omwami waamu amugobesa abaana. Okitegedde? Kye ki ti okuloota ng'oli mu nnyumba okola obwayaaya, eyo embuga ebeera ya maama Nnabuzaana. Okitegedde? Okuloota nga mulimu nannyinimu azadde abaana abalongo babiri, oyo maama Nnabuzaana. Okuloota nannyinimu omusajja olaba asindikiriza omukyala ono n'abaana, kye kitundutundu ggwe ekigenda okuviiramu obuzibu nti mukamaawo kabaka anyiize, munyiivu, yanyiiga. Okitegedde? Mu kaseera kano tayagala kumanya, era ggwe muntu nga tukuwa amagezi osobola okugenda mu lusozi oba mu lubiri oba mu mbuga yonna, ggwe n'ofuna laavu mukunaabanga ku ddagala n'okwegayirira nga tonnaba kunaawuza birala byonna, ofubanga nnyo okulabika nti onaaba ku ddagala olunaku olutali lumu. Okitegedde? Naku olutali lumu, okwegayirira, okukuma ebyoto, okufukamira ennyo mu mbuga ya maama Nnabuzaana. Ekyoto kya maama Nnabuzaana okukikuma, bw'obanga gy'otambulira gye kiri. Ekyoto kya maama Nnabuzaana kigendako enku. Ekyoto kya maama Nnabuzaana okwata entungo n'obulo mu ngalo, n'obusabirako n'obuyiwa. Ekyoto kya maama Nnabuzaana n'ofoomu emirundi mwenda. Kitegedde? Maama Nnabuzaana y'oyo. Kakati omukyala ono ennyumba mwabadde akola obwayaaya, baddemu omukyala alina abalongo,
ate nga mulimu n'omwami naye ng'omwami omukyala amugobesa abaana. Kakati maama nabuzaana akubanja, kyokka lubaale oyo ne bw'oli muzunza n'omuzunza n'omuzunza tojja kutereera okuggyako ng'otegedde ebintu by'oloota amakulu gaabyo, ebintu byemuloota mubiyitako, mubiyisaako amaaso, ate n'ogenda ne bakkuba omweso. Eyo gy'ofunira sayansi agamba nti muliraanwa wo akuloga, gw'okola naye ku mirimu mu katale akuloga, akuwalana, akulima empindi ku mabega, tutegedde ebintu by'enjawulo, naye ng'ate omutwe gwo gulaba birala. Kati awo wewa kyabalemi okukola ensonga zino, tutegedde n'olwana n'okola eddagala simanyi nti olitwale mu kamooli, lino litwali w'oyitira kiki, abakuyigganya bakuveeko, naye ng'ebirooto by'oloota temuliimu ky'ogenda kukola. Ebintu ebisinga mu byegendereze, kitegedde otambudde bakulagudde ekijja kiwamwe kiriko eddagala, kiriko eddogo, olw'okuba olumizibwa mugongo gukuluma, ekifuba kikuluma, ofunye ekintu ekikutuddemu. Bagambye gano mayembe ga kifaalu, gano majinni. Kyokka ebirooto byo by'olaba ku mutwe temuliimu kirooto kiraga nti baakuloga, naye olw'obulumi obungi bw'oyitamu okitegedde. Ate nno abantu abasinga obungi ku mirimu gye bakolera, abantu abakwatibwa ennugu bangi. Abakyala bakola mu butale, emirirwano gy'emidaala egibeera gikulinaanye, baba tebakwagala, ate obeere ng'okola nnyo awo kisukka, baba tebakwagala. Kitegedde emirirwano gy'emirimu mingi, olina bbukya ewantu, waliwo ababbukya banna bakulinaanye, oli makanika waliwo galagi zikulinaanye, oli wa booda waliwo babooda banno b'okola nabo emirimu, oli mu woofiisi waliwo temweyagala mu woofiisi gye mukolamu, oba ya banka oba yaki banno, waliwo abakulimirira piki. Kyokka otambudde ogenze ku musawo akakutemye nti olina mukwano gwo gw'osinga okuseka naye yakukola bino era yakutuusizza wano. Kakati ebintu by'olaba ku mutwe birala, ebintu by'oza okukola bye ku mutwe birala. Simanyi oba akatuntundu ako munaakegendereza ne mukategeera nnyo. Ebintu by'olaba ku mutwe birala, oloota birala. Ebirooto oloota olinnya nsozi, ebirooto oloota binnya, ebirooto oloota nga ovuga bugaali, oloota oyonsa abaana, oloota abaana abalongo, oloota biki, oloota kasubi. Kyokka olumizibwa, kifuba kikuluma, waliwo ekituddemu, waliwo ekikufuuyirira ku kibegabega, otambudde. Musawo agambye nti lino ddogo, olina abakuyigganya ate mikwano gyo olobye. Olw'okuba wiiki ewedde wayomba ne gundi, ekitegedde olw'okuba wiiki ewedde gundi mwafuna obutakkaanya kati takubuuza, katotambudde ku musawo. Abantu abasinga obungi munyumirwa nnyo okubagamba nti bakuloga, awo ssente ojja ziggyayo. Kyokka bw'otuuka ew'omulwali nakugamba nti guno muzimu ate ye n'oyagala omunyigirize, n'omugamba nti jjajja ninamu mutwalo, kitegedde. Kyokka ennamba esinga bwe bagigamba nti lino ddogo, bakuloga oluusi mikwano gyo, oluusi baaluganda, olabira ddala nga okitegedde. Kale nno mulina okwegendereza ebintu bino ebisinga obungi. Maama Nabuzaana y'oyo, maama Nabuzaana mukyala omufumi w'ettooke, maama Nabuzaana yalira abaana b'emisambwa, maama Nabuzaana yayiggira emisambwa gyonna ekyokulya, maama Nabuzaana maama Nabuzaana ayiggira emisambwa ekyokulya, maama Nabuzaana yalira abaana b'Obwakabaka, okitegedde. Kati lubaale oyo akuloosa bw'atyo wambiri, era lubaale oyo akubanja okumanya maama Nabuzaana, okugeza ng'osulako mu nnyumba ye, bw'oba ogisanze olina gy'otambuliza ensonga, okikako mu nnyumba ye, okuma ekyoto kye. Maama Nabuzaana bw'oba n'omutereeza, olina okugenda mu mbuga ng'erimu ebibye, katandaalo, fumbiro, ebintu ebifaanaganako bwe bityo. Okitegedde, maama Nabuzaana yakulira ekyogo, yakulira ekyogo y'empewo enozi y'eddagala enkulu, era nga zikolaganira wamu ne jjajjaffe Lubowa, wadde nga Lubowa abeerako bannalubowa bannambaga, naye mu kitundu ky'emisambu eno Lubowa munozi w'eddagala mu bwejjembe ate muvumuzi. Maama Nabuzaana munozi wa ddagala ate nga muvumuzi, okitegedde. Ebintu ebifaanaganako bwe bityo. Noolwekyo mukyalo ono tusuubira okuba nti ategedde bulungi olwawo yenze omulangira Jjuuko Munnabuddu.